nkwaniriza nekobazo kubanga oli ku BBS Terefayina yafe yobakabaka bwa Buganda nakuzo mwezi 19 tuli mu mwezi gwa kusatu omwaka 2022 ayonagyo sinzira okulaba Terefayina yafe wetuli mu program zikuka nensonga okutusako ebyensonga onaku olwalero ngabuli jo binje bigenda maso mugwanga wanatera nebwere gwanga nekiriza katono nyo ngutwale kebwere gwanga nga ndi mudwaniro e Gaza atenja kudda ensonga ezigenda maso nazo ate inzi kwanjulire bulungi nazo tuzogereko e Gaza ebiliyo sibirungi mukimanyi bulungi nti gulo mwezi gwa Ramadan gwe mwezi gwa bana fa baisilamu mwe basibira eranga mu mbere yokusiba waba wente kataka nyingi na dala yokusibuluka na ye waisewe banga oluvannyuma olutalo olwalukawo mu kitundu ekyo wabaddewo obuzibu bw'okufuna ekyokulya ate nga n'obuyambi obujja okulya emmere n'ebirala nabo si bwangu kutuuka ate mu kitundu ekyo abantu kati bakalubizibwa nnyo okutuukiriza empagi eyo ey'okusiiba olw'ensonga nti n'ekyokulya tebakirina era abantu bangi abatondoka ne bafa naye ate n'abo ababadde bagala babeere nga basiiba ekyamazima embeera ebali bubi kati bali mu kulajana basaba abantu bonna abasobola okulaba nti waakiri wabeerawo embeera omuntu asobole okufuna engeri gy'ayinza okusibulukukamu kubanga ekyamazima embeera sinungi ng'ate n'obuyambi obuyingira nabwo bugenda maaso n'okusibwako obukwakulizo bw'enjawulo eggwanga erya Isirayiri naddala n'okukuba enfa ezimu bwe bayinza okuba nga bagabira emmere kosa n'okwatakinga oba okukwata emmotoka ezo eziba ziyingiza buyambi mu kitundu ekyo kakati obuzibu obuliwo bebantu okutondoka ne bafa ng'ate n'abayisiraamu abadde bagamba nti kale ketusiibe oboolyawo omungu atuddiddemu ekyamazima n'okusiba kubalemye kubanga neyo basiiba tebalina ngeri yonna gye bagenda kusibulukamu olw'embeera eri mu kitundu ekyo miranga myerere era tebitambula bulungi wano waffe nawuliddeko ko n'ebitundu bino ebyekalangala kalangala eyo manyi bulungi nti embeera eriyo ya buvubi naye ng'abantu abo abavubi ate bali mu kitundu kyekalangala nabo kati abasinga obungi ensimbi tebalina nabo bali mu kukaaba bagamba nti waakiri wabewa abazira kisaba bayamba okuba ku futaali buli kawungeezi abantu basobole okubanga basibukuka buli balina akasente nga bavuba kale ennyanja baagyo bagobako abantu baabwe era basiiba njala si mu mbeera ey'okusiiba tobaolyawo ekyokulya bwe kiro kyerekereza tebana kyakulya akasalo katukako okusibulukuka era babeera mu buzibu bwe bumu ebyenno bye bimu ku bigera maaso naye ng'ate wano mu bwakabaka bwa Buganda olunaku lugenda kubeera lwa nkya wajja kubaawo enteekateeka y'okusibula abayisiraamu era ndowooza enteekateeka zigenda maaso tusobole okuba nga baddu ba Allah ate era obwakabaka bubasibulula mu ngeri ey'enjawulo olunaku olwaleero lunaku lwakubiri bannaffe abakanisa ya Uganda ba Anglican bakola enteekateeka ey'okukuza olunaku olwa Mariamu efe abakatoliki tumuyita